kino bakiyita shadufu omukadde yali yasima amazzi nga gali wana awaka nga tuteekamu water pump wansi neekuba amazzi ogatwala mu tanka ne tanka yagenda neebotoka ne water pump neefa yatwala water pump yatwala tanka ogikanika nibitadda naye nga water pump sadufu nekizibu ekiri konti amazzi gaji lya okuba wano webako mu cementinga ettaka lino niligwayo wansi kati eba yeetaaga okuggyamu amazzi ettaka eryo wansi amazzi gaddemu gakole ki gatambule gadde waggulu tosobole ofuna water pump egakubayo bukubi ngekatwala mu tanka naye kati tetukyalina we tujja amazzi gaggula buguzi ekidomola kya nusu lusanvu ekitone nnya waka tusobola okukozesa ebidomola 15 ku 3 okubaita okukekereza olwolumu tuyinza okiro buyinza okuziba na tetuyina wadde ettondo ly'otuzzi nga sente zaabo ze zikola ki ezigaleeta shadufu yeetaaga okuddawo miliyoni 3 twalizaamu wonna nga tufunye water pump netufuna ne tanka 3 okutwalizaamu water pump ne tanka nga byonna ku ebiri kati wano ninawo kakadde neyanziza neyanzi webale nnyo weebalire ddalasente bazibalira munno zijja naye zibala lino 10 gana 2 gana 3 gana 4 gana 5 nkaaga nsanvu kinaana tizikumuka kino kinaana kyenda okusinziiranga bwe baŋŋambye kijja kukola kigenda batwalira ebbanga ki sente wezirawo kati kinene kiyinza okutwalira naku nga 5 batumaliriza nga tuli mu buzibu bannaye naku 5 namutandise tubanja zivuddewa zimanayo kigatwala enaku ebbangabbanga ko nga betwesonda betwesonda naku 5 tujja kubatumaliriza era amazzi bwe ngafuna ku makya mutuntu noddayo nga bakugamba bubwo buzze obwana bwa Nnaalongo banvumye okyokka nga alina ebbowa ogisasula ssente ni ne bagakumma n'osiiba nga togayina n'odaaga abaana ne basiiba enjala ne bwe nfuna amazzi oba onkoledde ekisinga mu nsi muno n'olwaleero okulya essaawa zino mazzi baagatumye ku makya ne basibawo bbowa oli watuukira okugamba nti Nnaalongo bagenda musimira amazzi nti ye tugenda kukola akabaga tuwonya ebyana bya Nnaalongo weebalire ddala bangi tebafaayo era bangi tebalumirirwa ne weebale nnyo weebalire ddala mukama akwongera omutima ogwo obutasobola kuguggyawo ate era neeyongera okuba nga tusigale nga tuli bamukwano ebbanga lyonna oba kyonkoledde siri kyerabira ne nkusaba mu buntu ne bwe kiba kifaananyi kimpe kiwangibwe nkiteeke mu nnyumba omwo kibeere ng'ekijjukiza abaana bano ne bali babakuze nga siriiwo bakujjukirenga era bakunnoonyezenga nga neesiimye neesiimidde ddala ky'okoze tokimanyi nze nvuma ku kyalo kuno ne banvumira amazzi ne bavuma ne bavuma esinzira okuba tengo otulaba kubiriza subscribinga okusharinga okomentinga sako nokuminyisa omukutu gwa Uganda byogere tugamba nti tuyinaye mu buli mbeera yakola analysis ekugatira ku nsonga kubumbulira nsonga sako nokuwa emboozi ezitali za bulijjo abali ku mukutu gwa 97 akasirisa 3 femwe period esima empologoma ennungi eddembe mboozi ya mukafunda inside the situation room kaseera kakunoonyereza tandika nsonga gobeerera nsonga sako nokuwa emboozi ezitali za bulijjo tuli kasawo tukomyewo nate ewa Nnaalongo Mariam Nabatanzi owebyewuunyo oba ekyo kyenyumirizaamu naawe
Owebye unyo. Naye katuli wabu ne banapa ba mato estate manager zina gati no bantu bakuyambako kusoze bizimbe byo gwali mugwanga ya Uganda ali mchala wa mayanja oyagala kubatenga wa ulake chim abantu abwe kwati basangiba ku Makai Road walingo yambuke rungujja opposite kizimba cha kizimbe cha mwana mujimu kalina jola beli opposite kwe kuli wa mato estate managers batukiriye kuba kunamba ezo sigera kubatenga zikolera nalongo obulamu obulamu bwange sibubi Vuka kwate vote tukafute bulungi obulamu bwange sibubi badde ndi bulungi sina tabu yonna ekitundu kigamba kitya ekitundu si kibi nakyo nakyo kirungi tekiyina buzibu okay nkomyewo neyanziza neyanze obana afuka ofusi mwana lumu nakyo si kigamba kubanga kati lwi twakomawo twajjanga tulina obuyambi butonotono na kati era waliwo anti setu nanga anti awo bo tuseyoko osolo kubatenga oyitayo nalongo nafuna yoko kumbera ngo bino kubatenga itamba naye specifically abatulaba twatandika campaign ya nalongo eno ya kusima shadufu nabagamba kiringa kiringa borehole bajiyamba ko jipampinga amazi obo pampinga amazi nalongo so kubatenga afuna katunanya nalongo tuzaye katono obweta abo bali kumazi gano waliyo tugamba bwali obweta abo bwa amazi obo kusikiriza okole chintu echo belenga gwachi inaweka ekintu ekyo nkyagala olw'ensonga nti kinnyambako okufunamu ekyokulya ky'abaana awamu n'ekyokutuyamba awaka buli kimu awaka ngula kigule sa amazzi ago we gabeerawo tukitunda wakati w'ebitaano n'olusanvu kati bw'oba okiina busobola okugenda okuziba nga abaddaadaaga emmere ogifunye osobola n'ofisafisaawo n'ogenda okulaba nga ofunyewo neziweerako ku school fees w'abaana kyobulaba nti bwe muba bakinkoledde nebaza nnyo nnyo bwenna abasobodde okunsuulirira bakita atya okunkuba omukono n'okunnyamba ndi musanyufu nnyo era mbeebaza nti beebale nnyo beebalire ddala beebale kuba na mutima mulungi beebale kunnyamba ate beebale kunjagala neyanziza bakomyewo okwo abantu kati olinawo bameka abaana abaana bonna abasinga weebali abaana ababadde tebaliiwo bakomyewo kati mbulayo babiri bokka abataliiwo abali ebweru waliwo omuwala omukulu ye sijja muteekako nnyo kubasemenye kati bimukwatako naye nga wo yakweta wange ebyabaana nga bakoze biba bizibu kuba we mmala omusomesa ne nwananga omukyala n'asoma obusawo obwannansi okuzaalisa n'afuna amupaazi amutwala ebweru mulenzi mwana muwala ngambe ya mupaazi kati bwe yatuuka ebweru siddangamu kumanya bimukolaki ebyaddala gamazima simanyi oba gyali mulamu oba taliiyo ebyaddala ye nakato dijja emyaka ngemeka emabega emyaka bukyagenda atawezeza emyaka esatu nga takukubira tankubira simanyi oba mulamu simanyi oba ali atya simanyi basoka okukola nayo interview wali eringa omwenyumirizaamu ti naye omwana omusawo nanti era mwenyumirizaamu kuba namuweerera n'asoma naye nera nagamba nti simufunyeemu olw'ensonga omuntu yenna omuzadde waaweerera omwana we amusuubira omuyambako n'okumulabirirako kale ne we yali mpereddeyo omwana omu ku baganda be n'alibadde nkyenyumirizaamu era nagamba oluberere nali mwenyumirizaamu kuba omwana omuwala asobola okusera n'ennyina naye saawa za leero bukyayagenda simanyi bimukolaki takuba n'essimu yagijjako gye nali manya yawa ne Uganda kati simanyi bimukwatako kuba nimukubira nti yansiibula ne ndowooza nti agere kyali akimanyi nti saagala kuvaako baana kubeera kumpi alituuka eyo alikolakialiubantmamakiriwekit netaddangamu kunkubirako era ye simanyi bimukwatako wabula ba abalenzi abakulu weebali be baana abasatu be nnasookerako abalenzi babiri n'omuwala omu mu myaka gye kumi n'esatu beebo omuwala ataliwo naye abasigadde weebali kati abaana be siinaawo babiri naye nga nabo bakolaki bajja Okay, abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere eri gwatuguddeko obuguku eno sitoole abadde agifollowinga abadde ateekateeka okuyamba Nalongo n'abatanzi ku kampeeni gye twakola omukyalo ono tusinga mujjukirako nti alina abaana batugambako abagamba ku myaka 13 be yazaala bakugambako alina abaana 38 kati mu kaseera kano babeera nabo baketalinga 4 so
Nzenganze uyatandika echo netugeza kokola campaign through the radio ku radio je tukolera je nkolera era musho yange je nkolera embozi omukafuna je njogerako katona nati yamba netufuna yo muzira kisa yaulira omulanga gwa Nalongo nabatanzi era bwatyo nansaba nangamba nti kusikeko ka, ku mukono kubanga etwali tuogera uli elife na watuga nti Shadufu yetaga okuddawo milioni satu utwali za amona nga tufunye water pump netufuna ne tanka satu utwali za wamu water pump ne tanka nga byonna ku ebiri kati wano ninawo kakadde neyanza neyanza Kinana. Ali mugwanga lya Uganda wano. Oyasinzidde ku show era na mukuwa kondoza ku simu. Nogeza ko kwogera naye. Oba oli awo tuyinza okuyambibwako mu ngeri emu oba endala. Era bwatyo akasente ako n'akanteerako kwe kutuukiriza kuno kwentuukiriza. Neyanziza neyanzeeke yeebale nnyo yeebalire ddala. Tajjanga okwo mukama amumpeera ekinene kyasinga okwetaaga kuba teri kisinga mu nsi nga mukama Katonda munkuumira mugambe ndi musanyufu nnyo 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 kuba kyankoledde siina we nnyinza kumwebaza kuba tasobola kulaba ssanyu lyange naye ndi musanyufu nnyo neebalize nnyo kuba gwe osinga omutuukirira naawe ne nkwebaza nti weebale nnyo weebalire ddala osinza abasajja abakulu abajja wano osinza abasajja abakulu abajja wano ne batukuba ebifaananyi ne bagenda ne batadda weebale nnyo weebalire ddala ate weebale kuba na mutima mulungi weebale kuba na mutima gusobola kudduukirira nga nze weebalire ddala bangi tebafaayo era bangi tebalumirirwa ne weebale nnyo weebalire ddala mukama akwongera omutima ogwo obutasobola kuguggyawo ate era neeyongera okubanga tusigale nga tuli ba mukwano ebbanga lyonna oba kyonkoledde siri kyerabira ne nkusaba mu buntu ne bwe kiba kifaananyi kimpe kiwangibwe nkiteeke mu nnyumba omwo kibeere ng'ekijjukiza abaana bano ne bali babakuze nga siriiwo bakujjukirenga era bakunnoonyezenga ate ekyo nga kimpadde essanyu mu mutima nga nesimye nesimidde ddala kyokoze tokimanyi nze nvuma ku kyalo kuno ne banvumira amazzi ne bavuma era amazzi bwe ngafuna ku makya mu ttuntu n'oddayo nga bakugamba bubwo buzze obwana bwa Nalongo banvumye kyokka nga ne bowa ogisasula ssente ne ne bagakumma n'osiiba nga togayina n'odaaga abaana ne basiiba enjala ne bwe nfuna amazzi oba onkoledde ekisinga mu nsi muno n'olwaliro okulya essaawa zino mazzi baagatumye ku makya ne basibawo bbowa oli watuukira okugamba nti Nalongo bagenda musimira amazzi nti ye tugenda kukola akabaga tuwonya ebyana bya Nalongo n'ekirala njijjawo duli nali ku radio ne ku TV nga bandaga ne mpulira ab'okukasawo kuno nga bakuba amasimu sirondanga ku mwana wadde n'omu sirondangako ku mwana era sigendangako ku kasasiro nenondayo wadde omwana n'atya n'omu ekyo nkimenyawo oli ayeekakasa nti nalonda omwana ajjandaga owuwe gwe nalonda ne ndeeta wano gwamanyika amayitire nga wuwe ajje mumuwe kuba sironanga ku mwana abaana bange okuva lwe nabazaala paka okutuuka essaawa za leerokansuubira nti abajja wano temumala kunkubira ssimu nti mujja era mubasangawo
era ne mubalekawo nze nyendo kukola ko story nga soka following international media media za kukola ke mabega nze kiriza basenga musoka kunkubira simu nengena nemba kunganya waguru cyandi badela isi uri nakugwako bugwe kali sinya namba ya simu nagwa bugwe ni kusanga ngo tudde wali nakati mbanna balonzewa wewe soko kwebuza mbanna balonze kwani bachuuli nze balana weri aha ngabo okuchitundu kubaka ti abamu ababyogera bakajja kuno bakamalaka emyaka ebiri esatu nze basinganye ko n'abaana bange nyoli nayimirira era nawulira nga akubisimu ningamba katone yakajja ku kitundu kuno nga n'abatuuze baka abaana bange babamanyi okubale batani kubala bano tuke sawa za leero akijjewo kyogera ningane mukama bwatyo kubanga tegenda kubuuza nigaana ye kirike enjawulo nti nakera kumatya nensituka nengenda ntaniko saba obuyambi oba kiraba bulungi neno okutegeera abaana bano nga bannongoosezza mu bano abata abakola ki abasembayo namala wiiki sibiri nga sinaba kuddangulu kati omulu wayandika omuganda wange n'agamba katutwala abaana bano mu ddwaliro balabe ku maama abwe nga tanaakosamu kagwaki gwa nkomerero gye nasiŋŋaana munnamawulire baamuyitanga Godfrey n'abuuza bano abaana bano yali akolera New Vision nasanga n'abuuza yaliwo nti bano abaana baani n'amubuuza bano abaana bonna b'oyo omukyala nti yabazaala nti ye omwami oyo nanninda ne mmala okujjanjabwa ne nsiibulwa n'ajja wano ompuliriza mu kujjana omulundi ogwasooka neŋŋaana ne mugamba abaana bange saazaala kya butunzi era kya bulambuzi mukama yamanyi bwe yabampa ati yamanyi endabirira gy'akola ki gy'andabiriramu kageri ke nayinamu akaana akalwaddeko omutima kali ke nnakugamba kyava ŋŋamba kati omwana wuuyo azimbye zimbye gwe kennyini oli nakawere tojja kusobola kuwasaganya bwannakawere ng'oli mulongoose ate okuwasaganya na mwana ono nga yenna azimbye olubuto akoze eki abuliddemu ngaddugadde naŋŋamba nkusaba busabi kale ompeyo tukoleyo sitole ey'omwana ono asobole okufuna obuyambi obw'omutwala omukola ki omulongoosa awo n'enzikiriza era kwali kukkiriza kwange nga njagala kutaasa mwana wange ono eyali omulwadde w'omutima kasa kyagenda mu mawulire ogwasooka abaana ne batandikawo okujja wano nga siina gwe mpise siina gwe ŋŋambyeko nti jangu kakati oli bw'agamba nti nze abaana mbakuŋŋaanya mbafunemu obuyambi aba mukyamu era mbeerawo nga siina muntu gwe ŋŋambyeko nti ki wabula nga womanyi mukama katonda bw'ategeka omuntu we muzze ate nange neraniko okufunamu essanyu naye ndaba nga kye nnakola tekyali kibi kubanga abo bennyini aboogera be baŋŋambanga nti kiki ekyeneena kiki ekizaala nakati wuuyo ali lubuto agenda kuzaala obwana abuyiwa bw'azaalanga akamyu n'embizzi ezaala mpola okiwulira bulungi nze navumibwa ekisembayo nekyo ne mmanya nti gye nkola kikyamu nenenguma nemanya nti kati katonda yamanyi eyampa abaana bano era ayabanteekerawo yamanyi engeri gy'ajja okundabira nengumira ebivumo byonna mu nsi muno era yali kyeyamaani eyaŋŋambanga nti yali mwami yali awo wansi wamira kyeyamaani mukasa nanga naalongo ogumu okuzaala sibulwadde ye mwami ogu n'omulala yalinga bamuyitanga yusufu mulinnyamiti eyaŋŋamba okuzaala sibulwadde abo wagozadde majeego guma aganakubeererawo abo abaana b'enkya we banaakula kyekigenda okufuuka ekikeera famire yo naŋŋamba guma obe n'abaana butotya toba mutiitiizi ne mukama yusufu n'amunzijjako ate olwo nensigala mu mbeera eyo nga nyina angumya ali atya kyeyamaani be bantu babiri be mbadde nga nabo nga bangumya buli ango buli kaseera okiwulira naye ng'aboogera ebyo bye nnawulira bakyamu siina mwana gwe nnali nnonze tutangaziza bulungi badde nsaba tugendeko ku shadufu wali tulabe tusooke twolekereyoko abakola oba bali mukulya mmere nsooke mugjeko katonda banaye tulabe embeera eyo kubanga nalongo naye kino kya bulabe kyetaaga okubikka tugenda kibikka nsooka gye katonda twogeremuko tukwanirizaako ngayisebo amanya gwani bampitabiriya joseph wanji abiriya joseph abiriya joseph yes gwe yeyimbye mu kukola kino omulimu guno yes sofa beyimbye okukola ekintu
Yeso. Nalongo bano bibachikola mukusoka nga. Mhm. Abachikola mukusoka. Mhm. Saba manya. Mudde yeri. Yekozi chali. Jaje yachireka. Mhm. Abachikola mukusoka saba manya. Mhm. Era nabano abachinkoledde. Sibe bali era benategeragana bo luli mukusoka. Mhm. Wabula eba ulira kusimba. Mhm. Waluwo omwami yankubire simu ndoza yoli agenze. Mhm. Na netutegeragana naye na ngamba njagala nzije nze mba nkikola era na jajjo netutegeragana ndoza era byagenze okumaliriza abo basingo bimanya nze sibimanyi era wagenze ko wakede sawa meka wano fetwazo jo saa 10 na yamu kasatu ayogane mulangira tojukira nti nwambuza ne nkugamba nti waluwa akubidde simu nga washadofu nga manyi yoyo akati oluvannyuma ne bankubira omwami nankubira simu nga makulidde kusimba nti oyina ki ekinnyo ekyokukolako nanga mbadde njagala ompa omukisa nze mba nkikola ki ne muwe endagiriro gyokwekujja ne bakitandika leero okusinziira nga bwe bangambye kijja kukola kigenda bakolira ebbanga ki sente we zirawo kati kinene kyeruyinza okutwalira naku nga ttaano batumaliriza nga tuli mu buzibu bannaye naku ttaano naawe mutandi setubanja zivuddewa zivunaye kigatwale naku ebbanga bbanga konga bitwesonda bitwesonda naku ttaano tujja kubatumaliriza unokutakula mtu gwe nyinyi tudema no kuba ko yami mulanga ko eri mulangira atutasa atwanguize yanguize ko era chemwino kolera nenga okuda kati sawa zino mumaze muva kola chi specifically chi jalo se ko sawa zino settinga bintu ya seven choko sembere katono sikuli kandi kati sawa zino tuva ku settinga bintu ya seven yes kati tuva kukira yo ko oxygen abuze muko twagala yo ko kaseminti kam oxygen okiride amuka ne kukugwa aha kai twetaga tu teke yo ko kaseminti tufunika ko oxygen kaseminti yes sir asokatanga zyo otabula kale otabula ngotusa wa kati sawa zine kibadenga kibike ngo oxygen tasobola tuka wase kati boyi no tabula cement yo mazi ogango yuwa ko kukisenge uno bali bali boti aha kubango cement akalira ko kumuka ko oxygen ya saya sali wanga bubu kati kati yomanga chokala jasi kestoro twala no yuwayo ogeno vada chikangata oxygen jani mugenze okulana te mukyasa yango otoso ko muri mutegujja kubatira kwa bwerere ne muvayo yeso wow nalo ngabe pate bakoze bagala kola bagenda kola pate batugambye okola pate nga tubudde ngawe tugenda okuva ku bowa yabo kale na batula ba bowa ndi wali eri yeri wali jole ne yeye bowa jiraba buli naku ngisasulira okiwulira omwaka abantu abalaba abawanusu kakaga omwaka omulamanzi bansaba gomu bbiri kuba nyina abantu bangi gomu bbiri kakati atenga buli abaana bange lwe bagendayo baba bakutudde kufulu kufulu yenusu kakaga ne bagikusasuza emitwalo emeka ebiri ne babanga bo kuba mabega awali okufulu abantu ze zebamenye ekiro mu matumbi ne bakera mu ne baganda nti wano gwoyi n'abaana abangi bateko kubanga baze ku saa 10 ne mwoko kimamaje amaze ne basasuze mitwalo mukaga ne njibawa ne bamvuma bayombesa abana baba kuva baba gova okiwulira kero omwami omuyo kalinda luzi paka we yagambye ebana amalirizo okusema boya okusomera nalonga amaze tugenda po tugenda kola pate twekulisa ebyana bya nalonga nate pe tubase okukola pate okukulisa kino kyogenda simanyawo ani abasose munne fene tukola pate nga kiwedde bulungi aha nange era nange nazza mune ngamba abana abakoze pate nange nja kola wo pate ya yalo mune ne muwogo abana nange nabo be kulisa bago banga kuchi kuluzirwa abwe nalongo tufunye yakakadde tutandikira ku kikati esawa zaalo bansabye yo seminti ne bansaba omusenyu ne bansaba bloka kakati byengendo okutumya bireetebwe zitandike ezo tuyina omulimu gutisolo tandika yes, kama mwanga bloka ya mitwalo 15 motoka kati nyo tubatufunye ye motoka 2 ya mitwalo 3 ne musenyu baguletya mitwalo 7 ye mitwalo 14 motoka 2
ne sementi ndoza kasawo ka mitwale 3 basabye ensawo za sementi nga 5 tuba tutandikirako nakulu kati basabire muveyo bulungi wansi eyo ekintu kino kigwe kwanga ekimaze emyaka ekiwerako ate bwe nningiza ako dabangaze kituusa ati mwemulaga nti kikyeyongerayo awo kiba kikyali nnyo amazzi gava mu nyanja amazzi ezo ziba nsulo ja zibeera muli mu ttaka si mu nyanja wasima akomadde okusimukukako wansi kati naku zino tubalenga ndoza wekisinga biti kyegeza musimira ye tusimira ddala nzizi nnyingi unabikanga omwana omuto ati ndi mwana muto faina natandikira ne muzadde wange babisima nane emyaka 16 watandika olina 16 yes olabanga gwe nawe gwe mulimu gwose otambula ogenda nago yes kale ate mirimu kikyaliyo mu Uganda era olina kulwana kola na maani sadati sebo twagala kusiibula naye twayimirira wano wenyini twayimirira wano mulimu tayinse na maani twayimirira wano nesiwo ne tusaba Katonda atutaase ne tukomawo nesiwo se yembeera eri awo era embeera njaba kati era nzo kyukamu nira mulimu guno naye nga mukuwasiza maanyi naye ekyalo kiganyuga bijja kugwa tewali kitagwa ekyalo kyo bwe kityo bw'otabangumya mutwe oyinza obutasobola kuba tewali walungi buli wamu tewali walungi ensi yonna bw'etyo bw'efaanana kale tweyanze nnyo tweyanze ge twagala okwebaza omusajja omukulu gwe bayita Mulangira webali nnyo bali ddala omukono gw'otutaddemu ekituufu nina kyenfunyeeko wano era tukyeyasabira ddala obuyambi yenna asobola okubate nga atukwatirako gunte gunkuba gutandise okwetoolola nti omuti gwakikutteko naw tukyetaagira ddala obuyambi batusabye nennaku 5 mukinaaba kiwedde oba mugira mulindalinda mumudire ne mukole katonda ajja tuyamba temusobola kubalema kubasasula temuyimirira mu mukole katonda ajja tuyamba se tugera kwate tuzifuna so tuli mu kusonda kati milioni nga 2 plus kubanga twabala milioni 3 around there neto manya waliwo kuyitaitamu so bize tuli mu kusonda emu tujifunye eno shadufe demwe kuboba mama demaso kwatenga afuna amazzi tukiriza Katonda nti ajja tuyamba nalongo olugambo obusemba nze sanyu lye nnyina n'ebigambo ebisemba biyinza okumbula wow. naye nga nsaba omusajja omukulu oyo akoze kino simanyi oba ndi mulabako ojja mulaba simanyi oba ndi musisinkana naye abeera bize bize naye nga atera nnyo n'okujeeka naye muŋŋambire nti maama w'abaana yagambye yes. kyomukoledde tayina bw'ayinza kwebaza wabula waliba wakujjako eno seggwanga y'enkoko nja gitegeka oba naye ekifaananyi kigende ekifaananyi nakyo nkyagala babo kati balinga abajulizi bana abawo nga abajulizi abaana bano ne webakula bakule nga bamulaba awo era bakula mbagambo y'ekitammwe mumunoonyanga amazzi bwe bulamu terikisinga mazzi mazima kye kituufu anyway nine athari ku kamera tukyali side z'ekasawo eno nsaba otwongere namba y'essimu eya MTN eri 0777 44 64 16 eya Airtel eri 0703 44 64 16 naye tebasaba okutangaazaamu mu kino essimu ezo tezaali zange zaali za mukadde amannya agaziriko sigeegange agamariam nabatanzi kuliko yudaya nabukalu nti essimu ezo tezaali zange eyali nannyinizo yapfa naye nze nzikozesa era ssente zentuuka ku butereevu kale kulakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpeera abankuumire